Mukama yebazibwe bantu ba Katonda balungi, mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, era ne mbeebaza okuwangayo obudde n'owuliriza ekigambo kya Katonda, era nga nsaba Mwoyo Mutukuvu atukulembere nga tugabana n'ekigambo kya Katonda eky'olwaleero, ekigambo ekitujjukiza okutambulira mu butuukirivu, era ekigambo ekitujjukiza okwenenya n'okubuulira bannaffe bonna abooluganda mu Kristu okwenenya, kubanga we twenenya Mukama atusonyiwa buli kimu, era tuli balamu kubanga Mukama atuwadde akakisa twenenye, tuli balamu Mukama atuwadde akakisa twenenye. Era olunaku omuntu aba avudde mu nsi eno ayongera okukimanya mu mwoyo gwe nti ddala mu bulamu egimu ku mikisa Mukama gy'atuwa kwe kwenenya bwe tuba tukyali balamu. We twenenya era ne tuva ku makubo ago amakyamu, Mukama atusonyiwa era n'atuteekako n'ekisa n'atuwa Mwoyo Mutukuvu atukulembere tusobole okutambula olugendo olw'obutuukirivu. Naye ngaffe kennyini tulina okukisalawo mu mitima gyaffe ne tuba bamalirivu okusasula omuwendo ogw'okwetikka omusalaba gwaffe buli omu nga kinnoomu buli lunaku, nga tufa eri omubiri n'ebyamasanyu eby'omubiri, nga tuba bafu gye biri naye mu mwoyo ne tuba balamu. Olw'ensi yo n'etulaba ngaffe abatamanyi kigenda mu maaso, naye nga tukisazeewo n'okusala Omukama kwe yatuwa, tusazeewo tugoberere Mukama waffe Yesu Kristu. Tujjukire wano mu nsi tuli mu lutalo, obwakabaka obw'ekizikiza bulwana n'obwakabaka obw'ekitangaala, era buli omu mu nsi alina oludda lwaliko era lwalwanirako. Osobola okuba ng'olina oludda lw'olwanirako naye nga tokimanyi, osobola okuba nga mazima mu mutima gwo osuubira oli ku ludda lwa Mukama waffe Yesu Kristu, era ng'osuubira oli ku ludda lwa bwakabaka obw'ekitangaala, naye nga ekituufu omulabe asobola okuba ng'alina kyakubisse mu maaso, ng'era omulabe akozesa okugaziya obwakabaka bwe obw'ekizikiza n'okutta emyoyo n'okutwala emyoyo mingi mu geyena, naye nga omulabe akozesa ggwe kennyini naye nga tokimanyi. Ekintu ekyo kisoboka, muganda wange leya mpuliriza, kisoboka nga w'olaba nti Mukama waffe Yesu Kristu asobola okuteekerateekera abo abakubuulira ekigambo kya Katonda ku kanisa gy'osabira, ku lediyo gy'owuliriza, ku ttivi gy'olaba, mu bintu eby'enjawulo nga bantu bakubuulira ekigambo kya Katonda, omwoyo gwo emyoyo gyaffe gikomewo eri Yesu Kristu, tumusinze mu mwoyo ne mu mazima. Nga bw'olaba nti omusirikale yenna omulwanyi abeera n'ebyokulwanyisa, abeera n'ebyokulwanyisa by'asobola okukozesa oba okuba omulabe oba okugamba okulumba omulabe, omulabe n'adda emabega. Kati ne wa sitaani naye alina ebyokulwanyisa eby'enjawulo, ng'era osobola okuba ng'olina ebyokulwanyisa ebyo nga birwanyisa okujja emyoyo mu bwakabaka bw'ekitangaala naye nga naawe tokimanyi. Okugeza Mukama waffe Yesu Kristu yatuwa ekigambo kye mu Bible, tusoma ku kigambo kya Katonda. Mukama waffe Yesu Kristu atuwadde ababuulizi, atuweereza bannabbi, atuwadde abantu abalina ebirabo eby'enjawulo, atuwadde Mwoyo Mutukuvu. Mukama waffe atuwadde ebintu eby'enjawulo, ebintu bye bamaze okusabira bye tusobola okukosa ne maka gaffe, atutaddemu okukyawa ekibi n'okutambulira mu kibi, era atutaddemu okwagala muliraanwa waffe n'okwagala Mukama waffe Yesu Kristu n'omutima gwaffe gwonna n'omwoyo gwaffe gwonna, nga bye bimu ku bituyambako okulwana olutalo olw'omu mwoyo, emyoyo gyaffe gisobole okudda eri Yesu Kristu olunaku olusembayo, tusobole okugenda mu bulamu oba okwesiima, tuleme genda mu muliro. Kati n'omulabe sitaani naye alina ebyokulwanyisa bye, alina ebyokulwanyisa ng'abo abaasalawo ne bagenda bakola ebintu ebyo eby'obulogo, omulabe sitaani abakozesa okutwala emyoyo mu geyena, omuntu n'agendayo ng'alina ekigendererwa oba katugeze kyakuloga muntu mulala, kati n'oli gwaloze newe abawo ekimutuuseeko naye ne bamulagira agendako awantu wati newe wati, kwegamba emyoyo omulabe n'agisika ng'agizza mu bwakabaka obw'ekizikiza.
omulabe ayingira ne mu kanisa naletera okubanga oluusi ne tubuulira ekigambo kya Katonda ng'ebirowoozo tubitadde mu kufuna ssente tusinga kulembeza kya kkumi kuwaayo ensigo naki naye nga tetulina bulumi obw'emyoyo egigenda mu geyeena nga tetulina bulumi bugamba myoyo muve ku kibi mutambulire mu butuukirivu mwenenye kubanga Bayibuli egamba awatali butuukirivu tewali agenda kulaba Mukama Katonda. Ebyo omulabe sitani ogw'omwoyo yagututeekamu kati ogw'omwoyo gwe mwoyo gw'oyinza okuyita omwoyo gw'eddiini omwoyo gw'eddiini kugango kisoboka omuntu okuba ng'olimu omwoyo gw'eddiini naye nga si mwoyo mutukuvu ng'era ebintu by'okola bya ddiini kuba eddiini ekola ebintu nga kwegamba okubanga toyina kigendererwa kya kuba na nkolagana yo kinnoomu ne Yesu Kristu naye ng'olina ekigendererwa eky'okuba n'enkolagana gwe oba katugeze oba n'obuweereza ekintu weekityo ng'ekigendererwa kyo oyinza okuba katugeze oyagala kifo oba oyagala kumanyika oba oyagala ttutumu ng'omuweereza wa Katonda naye ng'ekigendererwa kyo si butuukirivu oba kulumirirwa mu myoyo gireme genda mu muliro kati kyenva njogera ekyo ako katego ka mulabe kasobola okukozesa n'obanga oli mu buweereza naye nga omulabe ye akozesa okutwala emyoyo mu geyeena mu nnyanja ey'omuliro katugeze obadde obuulira njiri naye ng'osinga kukulembeza ssente kati bambi n'akulaba naye neyeegomba ekifo kyo olwa ssente kati n'asuubira nti amagoba oba ebibala ebiri mu kubuulira enjiri ssente bambi eky'obutuukirivu n'emyoyo obutagenda mu geyeena ne kiba nga tekiriiwo so ng'olunaku omuntu ova mu nsi Mukama agenda kutunula ekipimo ky'obutuukirivu bw'oggwe nga ggwe omuntu omu okuwaayo eky'ekkumi Mukama yeyatulagira era bw'otakiwaayo oba oli azaamanya Katonda Mukama yakitulagira naye si kye tulina ate okukulembeza kuba te eba efuuse bizinensi y'ensonga lwaki twetaaga mwoyo mutukuvu atukulembere kubanga omwoyo gw'eddiini ogutegeera obulungi gugeraageranye nga katugeze ekintu nga goldi omuntu osobola okugenda mu dduuka n'ogula goldi naye nga bw'ogula goldi ne bakuleetera ne goldi atali mutuufu w'omutunulira bw'oti yenna ku ngulu tosobola kumwawula mangu yenna olaba nga goldi kati omwoyo gw'eddiini bwe gutyo we guli n'okuba n'enkolagana Yesu Kristu omuntu alina enkolagana Yesu Kristu n'omuntu alimu omwoyo gw'eddiini si bangu bakwawula wabula mwoyo mutukuvu yatukulembera n'atusobozesa okwawula nti gano ge mazima guno mwoyo gwa ddiini kubanga oba oyagala okuba n'enkolagana Yesu Kristu ky'osooka okubeera sensitive mu mutima gwo kyekintu ekiyitibwa ekibi kuba oba otegedde nti ekibi kiva mu bwakabaka bwa kizikiza era kye kikuleetera okugenda mu muliro ekyobeera sensitive nnyo ekibi olwo oba oyina nkolagana ne Yesu Kristu naye oba oyinamu omwoyo gwa ddiini ebigambo bya Mukama oba ogenda bitegeera na ndowooza na bwongo naye oba oyina nkolagana ne Yesu Kristu ebigambo bya Mukama obitegeera mu mutima na mwoyo gwo ebintu ebyanjawulo omuntu alimu omwoyo gw'eddiini Katonda amusinza na feeling na kuteebereza era aba alina endowooza nti amanyi Katonda naye alina enkolagana Yesu Kristu aba talina kuteebereza nti amanyi Katonda aba amumanyi era wayimirira kugamba nze mmanyi Katonda era yasobola okugamba Katonda mumanyi kubanga kyaba ayogerako aba akimanyi naye ate omwoyo gw'eddiini oba oli kwegamba kwekyo kyewakola gy'olaba abalala bakola oba kwegamba oba okula ekyo kyewalaba ojja okulaba olaba kyoba ogoberera naye nga Yesu Kristu yennyini oba tomumanyi
oba tomumanyi omwoyo gw'eddiini gulina ekigendererwa ekyo katugeze okutunda oba okulamba eddiini nga wonaaba katugeze ng'olina ekintu ky'otunda mu dduuka n'oteekako erinnya n'oteekako wegamba n'okirungiya abaguzi bakyagale n'omwoyo gw'eddiini weegutyo weguli gulungiya enzikiriza kungulu naye nga munda ekiri munda kirala ekiri munda kirala nga wolaba golodi osobola okugenda n'omugula nga si golodi mutuufu naye nga kungulu afaanana ng'omutuufu naye ng'abamanyi golodi we bakebera basobola okugamba ono golodi si mutuufu naye nga kungulu bw'abadde afaanana kati ekiseera kino kye tulimu oyo ayagala emirembe mu mutima ayagala essanyu ayagala okuba okutambulira mu kuyitibwa kwe alina okuba ng'alina nkolagana Yesu Kristo nga talina mwoyo gwa ddiini nga talina mwoyo gwa ddiini kuba omwoyo gw'eddiini tegusobola kutegeera bintu bya mwoyo omwoyo gw'eddiini gutunula kungulu ku mubiri naye tegulaba kiri mu mwoyo y'ensonga lwaki omuntu obaamu omwoyo gw'eddiini awakanya eby'omu mwoyo bw'oyogera ku ddimoni awakanya agamba ye biki byeyogerako ebiye wazira byeddi naye nga tusoma mu bayibuli mukama waffe Yesu Kristo yagobanga ddimoni yazigobanga era zo zaamutegeera bannaddiini abafalisaayo bo tebaategeera mukama waffe Yesu Kristo ne ddimoni bwe zaamulaba zaayogereranga waggulu era nga zimmanyi nti mwana wa Katonda omuntu abaamu omwoyo gw'eddiini katugeze ali mu kkanisa asobola okuzibira amaaso ku bukumpanya n'ebintu byonna ebitasaanidde ebigenda mu maaso asobola okuzibira amaaso n'atabagambako abantu ababikola olw'ensonga ayagala okusigaza emikwano n'okusigaza ekifo kye n'obutalabisa bubi linnya lya buweereza naye ng'ebigenda mu maaso ebikyamu abiraba ogwo guba mwoyo gwa ddiini guleeta ekyo naye bw'oba olina nkolagana Yesu Kristo ojja kumira mu bantu abagabe banneegundi tokola kintu bwe kiti kino tekisaanidde mu maaso ga Yesu Kristo kubanga tofa ku nkolagana n'oyo muntu gy'oyagala okunyweza wabula oyagala kunyweza nkolagana eyo gwe ne Yesu Kristo ate oyagala kutaasa mwoyo gwa muntu oyo obutagenda mu muliro kati omwoyo gw'eddiini ngeza kukulaga gwawukana n'okuba n'enkolagana ne Yesu Kristo gwawukanira ddala ne Yesu Kristo omwoyo gw'eddiini tegulooleza ddala ku myoyo egibula buli lunaku omulabe sitaani gy'atwala mu geyeena omuntu alina omwoyo gw'eddiini ekyo takirirowoozaako takirowoozaako wabula omwoyo gw'eddiini gutunuulira nnyo okukola obulombolombo oba kwegamba obukwakkulizo obwasalirwawo abantu obuntu ne basalawo nti katulina kukola nga kino ne tukola kino ne tukola kiri bobeera otunuulira kubanga omwoyo gw'eddiini gukuleetera okubanga olina oluusi osinga kwagala kifo oba oyagala nkolagana na musumba oba oyagala kugamba ekifa ekkanisa ebe n'ekifaananyi oba obuweereza bube n'ekifaananyi ekirungi eri abantu naye nga tofa ku myoyo gyabwe era omwoyo gw'eddiini oba otya okuwakanyizibwa niwoyo gw'abamazima oba mwetegefu okuwolereza omusumba wo n'ekkanisa yo naye nga toli mwetegefu kuwolereza musaalaba mukama waffe Yesu Kristo kwe yateekebwa kati tulina kuyaayana kuba na nkolagana na Yesu Kristo so si kubeera na mwoyo gwa ddiini ebintu ebyawukana ddala mu kiseera kino ng'onaabeera omuntu ow'omwoyo omwoyo gw'eddiini oba tolina kubeera nagwo omwoyo gw'eddiini tegusobola kukulumiriza kutambulira mutuukirivu na kwenenya buli lunaku kuba mukama waffe atugamba tuweeyo omubiri gwaffe ng'ekiweebwayo nga ssaddaaka ennamu buli lunaku buli agala okugobera Yesu Kristo alina okwetikka omusalaba gwe buli lunaku buli lunaku omwoyo gw'eddiini gwe gutuleetera okubeera nga tutunuulira ku church ekuzeetya okuba nti eyongera okuba n'abantu bangi naye omwoyo gw'eddiini tegutuleetera kutunuulira bwakabaka bwa katonda bukula butya emyoyo mingi gijja gitya mu bwakabaka obw'ekitangaala emyoyo omwoyo gw'eddiini kwegamba gwe guleetera omuntu okuba nga ayagala nnyamanye osabira mu kkanisa ki naye nga tanaba nakubuuza munne walokoka wawaayo obulamu bwo eri Yesu Kristo wabula nga
asinga kwagala kumanya osabira wa kanisa ki nga kyekisinga obukulu naye nga woba nenkolagana Yesu Kristo ojja kuba osinga kwagala kumanya omwoyo gw'omuntu oyo oba erinnya lye liwandikiddwa mu kitabo ky'obulamu liwandikiddwa mu kitabo ky'omwana gw'endiga era anaagenda mu ggulu olwo oyo aba alina nkolagana ne Yesu Kristo. Bw'obeera n'omwoyo gw'eddiini ojja kuwakanya ebintu eby'omwoyo nga mwoyo mutukuvu naye ate tojja kuwakanya bintu bya buwangwa famire bagamba tugende tukole kino tugende tulime ebijja tugende mulumbe bw'obeera n'omwoyo gw'eddiini ebyo tobiwakanya nako era gw'osookayo ne mugenda n'okusonda ssente naye nga bye bagenda okukola muba musinza bakatonda abatono ogwo guba mwoyo gwa ddiini wano mu kanisa olaba ng'osemberedde Katonda naye batuka okwogera ebyobuwangwa ebya famire biki gw'osookayo era tokirabamu na buzibu bwonna ogwo mwoyo gwa ddiini kyenvudde nga obeeramu n'omwoyo gw'eddiini oba oteebereza nti osinza Katonda naye oba Katonda oba omusinza oba omutadde mu bwongo na ndowooza yo era ng'omusinza na feeling na kuteebereza naye ate Katonda mwoyo olina kusooka kubeera muntu wa mwoyo osinze Katonda mu mwoyo nawe ng'oli mwoyo mwoyo mutukuvu yatuyamba okutegeera ebintu bya Katonda n'okutegeera Katonda kubanga Katonda mwoyo Katonda mwoyo w'obeera n'omwoyo gw'eddiini osobola okubanga ogamba wakkiriza Yesu Kristo naye ng'okyanywera ddala omwenge gwo ngero olugira n'oyitayo nga tokiraba nga n'ekintu ekikugamba ng'ekintu ekibi ennyo ng'omwenge gw'ogunywa naye nga obeera omuntu ow'omwoyo ng'olina enkolagana Yesu Kristo bye bintu by'ogenda okusooka okuviirako ddala mwoyo mutukuvu naye akuyambeko kubanga ebyo ebiggulirawo sitaani ekkubo n'ayingira munda mu mutima gwo ezo z'enzigi ezimu mulabe sitaani z'ayitamu okunywa omwenge oba ebiragalalagala byonna tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya bw'obanga wakkiriza Yesu Kristo naye ng'okyanyumirwa music w'ensi ennyimba z'abantu b'ensi era gwe kwegamba okyazuuliriza nnyo z'oyagala n'okwagala ogwo olina mwoyo gwa ddiini naye si nkolagana Yesu Kristo kuba ojja eri Yesu Kristo ebyo mwoyo mutukuvu byasooka okusalako byasooka okukuggyamu byonna byonna ebyo abikuggyamu oba okyabirimu ate ng'oyagala kutegeera ebintu eby'omwoyo ebyo bigenda kuziba ebintu by'ensi tulina obiviirako ddala ddala bw'oba owakkiriza Yesu Kristo ng'era oyagala obe n'enkolagana naye naye katugeze oli mukyala naye nga okyayagalira ddala okwambala engoye nawe z'olabira ddala nti tezisaanidde engoye oba katugeze oyambala oba engoye nawo mutima gwo mukama ateekamu amazima nakulaga nti kati olugoye lw'oyambadde engeri gye lukuttemu n'engeri gy'olulabikamu teluweesa Katonda kitiibwa ogenda kusuula abalala mu birowoozo ebitali bituufu omulabe sitaani akukozese okutwala omwoyo gwo gwe mugeyeena n'emyoyo egy'abalala ng'era ku lunaku olusembayo mukama waffe Yesu Kristo asobola n'okukulaga n'agamba kati olaba wayambala olugoye weruti ne weruti ng'olina ekigendererwa ekyokusika ebirowoozo by'abalala era olugoye olwo lwasuula abantu webati ne webati webati mbirowoozo ebikyamu omuntu n'oba omuyiseeko nga talina kyagambye naye olw'engeri gy'oyambadde etasaanidde emuleetedde ekirowoozo ekikyamu kola olunaku n'akwata ekkubo n'agenda gy'ataali genze kati ogwo oba olina mwoyo gwa ddiini ng'olaba nti ennyambala ezo zikyasaanidde naye nga mu mutima gwo mukama ateekamu amazima n'oba olwambadde okimanyi terusaanidde naye gwe oyagala kunyuma obeere ng'abantu b'ensi oba weerimba go ge mazima oba weerimba bw'oba ng'oli mu lutalo kununula myoyo ng'ogireetebwa Yesu Kristo ebyo byonna olina okubyesalako oba olina okubivaako kuba omulabe ekyo kyennyini nnyini ky'osinga okwagala kyagenda okukozesa bw'oba ogobera Yesu Kristo ng'era oyagala obeera omuntu ow'omwoyo tolina kuzibira nsobi katugeze abantu b'otambula nabo be bakola ebintu ebitasaanidde naye olw'okuba oyagala okusigaza enkolagana nabo naawe olina okusiga ogenda mu bifo byebagendamu by'omanyi tebisaanidde n'otayagala kweyawula
olwo ina mwoyo gwa dini oba tomanyi Yesu Kristo n'ebintu eby'omwoyo ojja biwulira osigale ng'obiwakanya kubanga toli wa mwoyo olaba ku mubiri ku muntu ne munda tonnamanya bya mwoyo gwe kennyini oyina kusooka kubeera muntu wa mwoyo okubeera omuntu w'omwoyo tulina okufa eri ebintu by'ensi eno okufiira ddala eri ebintu olina okuyiga okufa eri ebintu by'ensi eno kyentegeeza okufa okubivaako buli kintu kyoma ekitasaanidde kunywa mwenge kwagala n'okuwuliriza ennyimba z'ensi ebintu bino ebibeera ku ttivi oba gino emizannyo egy'enjawulo ebyo ebintu mu nsi ey'omwoyo omulaba abikozesa okutwala endowooza yo n'esangulamu buli kimu ekya Katonda mu bwongo obwo n'osigaza kimu kusuubira nti gwe oli muntu wa Katonda naye nga ekyenjawulo ky'oyina nti oyina ebintu by'okola gwe n'obisirikira n'ogakirabika si bikulu nnyo ate ndowooza abantu bonna webatyo we bali muganda nga olunaku olusemba lugenda kwewuunya nga lwa bagenda mu ggulu nga lwa bagenda mu geyeena naye nga buli omu yalowooza nga ensi yonna ebintu ebyo ebikola era ensi yonna ebintu ebikola era kirabika tewali ajja kugenda mu ggulu munnange ojja kwewuunya olutalo lwa buli kinnoomu obulokozi wa buli kinnoomu buli omu alina okutambulira mutuukirivu n'okwenenya buli omu alina okuyaaya n'okumanya Mukama Katonda buli omu alina okumanya kwega buli omu Mukama amuwadde obujulizi obumala nti Sitaani mwali mu nsi era ayagala okutwala emyoyo mu geyeena era buli omu ajja kumira maaso ga Katonda buli omu nga kinnoomu ajja kumira maaso ga Katonda era Mukama ajja mulaga emirundi gy'amulaze gy'amuwadde omukisa okumumanya wabula ye n'asalawo olw'ebyo ebyetaago by'omubiri gwe n'okwagala amasanyu n'okubeera obulungi n'okulaga ekifaananyi ekirungi mu bantu naye nga ekigendererwa ekiri ku mutima kirala nnyo tukulembeze Yesu Kristu tubulire enjiri ya Yesu Kristu abantu babulire okubeera nankolagana na Yesu Kristu so si kubeera na mwoyo gwa ddiini omwoyo gw'eddiini gwawukana omwoyo gw'eddiini katego ka mulabe Sitaani omwoyo gw'eddiini katego ka mulabe Sitaani y'ensonga lwaki emabegako neegeddeni ku nnaku ezo ez'okujaguza Krisimaasi biki naye nga ebintu byateekebwawo ddiini si Yesu Kristu ddiini wano tubikuze tuyimbe ennyimba tukole ki naye ng'amazima mu mutima gwo okimanyi nti olwo olunaku ebikolobero ebigenda okubawo n'omulabe Sitaani ali eri aseka asanyuse kuba akimanyi abantu kwegamba bye bakulembeza ate oluusi si bye bikulu bakulembeza ddiini si Mukama waffe Yesu Kristu Mukama waffe tulina okutambula naye buli lunaku tetulina kuva mu nkolagana naye buli lunaku twetaaga okuba n'enkolagana buli ddakiika buli katikitiki olina okubanga owulira okubeerawo okwengera omanyi nti kati ddala ndi wamu naye buli katikitiki ak'obulamu kyekijja okukuleetera nti oli mwetegefu kakubeere kufa nga kuzze kakibeere ki gw'obeera mwetegefu kuba gw'osinza oba omumanyi era obeera naye era otambulira mu kubeerawo kwe era gw'oba okimanyi mu ndamu ggwe Mukama bakuume.